SK Mbuga ne Sipapa bo sente empitirivu bazijjawa era Sipapa ne SK Mbuga bakola mirimu ki omuva sente ennyingi ennyo bwe zityo ezitaggwaawo. Ono ye Edemizaya omwana enzalo ekarangala nannyini bwino. Bannayuganda bangi balina versions ez'enjawulo ku SK Mbuga ne Sipapa nga beebuuza nti bo sente empitirivu bwe zityo bazijjawa era bakola mirimu ki. Olwo nno abamu ne bagamba nti abasajja abo bandiba abafere oba abalala ne babayita ababbi. Naye nga nze Edemizaya ngamba nti ebyo bya kisiru era buli munnayuganda alina endowooza eyo oba yeebuuza ekibuuzo wa SK Mbuga jajja ssente ze oba Sipapa wa jajja ssente ze. Amazima gali nti mubeera mulina ke bayita akasajja ku mitima, mubeera mulina ennugu, mubeera mulina emitima egy'obutaagaliza. Bannayuganda, SK Mbuga ne Sipapa bwe baba nga tebavangayo kubuuza kibuuzo nti owange iggwe obwavu wabusuubulawa era wabujjawa. Kati gwe lwaki oyagala okubuuza wa bo gye bajja ssente zaabwe nga bo tebannaba kubuuza wa ggwe gye wajja obwavu bwo? Era bwe babeera nga tebabuuzangako nti ssente z'olya ozijjawa, gwe lwaki oyagala okubuuza wa ssente bo gye bazijja? Amazima gali nti Mukama Katonda akebera mitima. Y'ensonga lwaki ggwe yakumma amagezi aganoonya ssente, ate amagezi aganoonya ssente n'agawa Sipapa n'agawa ne SK Mbuga. Njagala bannayuganda tukubeko ttooki emabega. Omusajja gwe bata SK Mbuga yagulira mikwano gye amamotoka, yawa abantu capital businesses ne bakola. Naye mu mikwano gye gye yasembeza ennyo mwe mwava abaamulyamu olukwe ne baluka ne bamafias. SK Mbuga ne bamukwatira e Dubai ng'ekigendererwa kya kumusuuza bya bugagga bye bamuggyeko ne ssente ze. Bano mikwano gya SK Mbuga kwegamba olwo bamuliddemu olukwe. That is stupidity. SK Mbuga yavvuunuka ebizibu ebyo by the mercy of God. Neera abantu be bamu omusajja bakyamulemeddeko, naye ng'ate mujjukire ye yabasembeza era teyabasosola. N'agamba nti bannanga akasente kaakano nkafunye mujje mweyagale. N'abagulira amamotoka, n'abawazi kapito, abamu n'abatambuzaako okubafulumya eggwanga. Essaawa zino abamu bagaggawalidde oba balya ku ssente SK Mbuga ze yabawanga kapito. Nojja n'olaba bannayuganda omuvubuka ono Sipapa bwe yafuna ssente ze. Sipapa ye yaleeta Bobi Wine mu parliament. Lwaki ngamba bwentyo? Nti Sipapa yakwata public address system, ebyuma Bobi Wine byanoonyezaako campaign ng'agenda mu parliament. Ebyuma ebyo byali bya Sipapa, nga Sipapa yateeka amafuta mu motoka, Sipapa yasasula ba DJ, ebidongo byonna nga bemumanyi expenditures ezibeera mu sound. Trust me, Bobi Wine bwe yamala okugenda mu parliament, kaakati ate abawagizi ba Bobi Wine tebaasobola kwebuuza luli Sipapa ssente z'ateeka mu Bobi Wine azijjawa. Wabula Sipapa bw'amaze okwawukana ku mugendo gwa Bobi Wine ne yeegatta ku mugendo gwa President Museveni, abawagizi ba Bobi Wine ne balyoka batandika okwebuuza nti Sipapa ssente azijjawa. Naye ng'ate ye Bobi Wine takeerangako n'atuma abawagizi be okubuuza ebibuuzo ebyo Sipapa, kubanga Sipapa ya contributinganga 80% ku Bobi Wine okugenda mu parliament, kubanga public system kwe yakubira campaign, abayimbi kwe bayimbiranga. Trust me, ebyuma byali by'oyo muvubuka omugagga Sipapa. Naye lwaki temwebuuza luli ssente zali ateeka mu Bobi Wine yazijjanga wa? Kaakati naakukabeera kasajja nenjagala ngambe bannayuganda nti buli muntu mumulekerenga eddembe lye. Bannange bannayuganda, omuntu endowooza ye tebeera bbala lya nte, nti ente ezaaliddwa nga nzirugavu erina kufa nga nzirugavu. Bw'abeera nga Sipapa luli yali muwagizi wa Bobi Wine n'akyuka, ogwo tegubeerangako musango, kubanga Bobi Wine yali tamuguze,
tasayininga ngako na Bobi Wine ndagaano. Era njagala bannayuganda mukimanye nti abantu bangi nnyo bazze boogerera bannayuganda bannaabwe bwe balaba omuwala anyirira, bwe balaba omuwala ayeevuga, bwe balaba omuwala kwegamba ali mu mbeera ennungi nga bagamba oyo malaaya, oyo yeetunda. Buli lwe balaba omuvubuka afunye ssente yeeyagala nga bagamba oyo kkondo, nga bagamba oyo mutemu, nga bagamba oyo mubbi, nga bagamba nti oyo mufere, wadde nga waliyo era abakola ebintu ebyo. Naye njagala bannayuganda mukikakase nti emabegakaawo abantu bagambanga nti Dr. Jose Chameleone agenda mu nnyanja, nti era ettutumu lyonna alijja mu nnyanja, era ne bagamba nti Eddie Kenzo is Illuminati, era nti ettutumu lyonna alijja mu Illuminati. Ne Abdulmulasi batugambako nti nno nayakka mu nnyanja. Naye nabuuzanga ekibuuzo nti mwabagamba nti Chameleone agenda mu nnyanja, lwaki mwe temugenda mu nnyanja ne mufuuka b'amannya nga Chameleone, nga Eddie Kenzo oba nga Abdulmulasi, bonna nga baasamawo bwasami? Bwe mubeera nga mugamba nti SK Mbuga mubbi, imwe lwaki temubba nammwe ne mugaggawala nga SK Mbuga? Era bwe mubeera nga mugamba Sipapa mubbi, gwe lwaki tobba naawe n'ogaggawala nga Sipapa? Njagala bannayuganda mukimanye nti omusiru takoppa. Ne bw'okwata ebibuuzo n'obiwa omwana nga musiru, trust me ajja kugwa era ajja kwekwasa nti gundi yayise kubanga ye bamuwadde time nnene, nze bampadde time ntono. Tayinza kugamba bantu nti nze ndiko bubezi bisiraani byange, oba ndi musiru yensonga lwaki saagaggawala, oba yensonga lwaki nagudde ebibuuzo. Ekintu kino kyefaanaanyirizaako abantu abatambudde ne bagenda mu nsi Amerika, Bungereza, ne bajja eno mu Schengen, Canada wa buli muntu gy'agenza okunoonyeza akawogo. Abamu balemererwa okufunirayo empapula buyita obutuuze, ne bwe bamala okummwa oba ne babeera deported nga batandika okwekubagiza nti bannayuganda abali mu nsi ezo tebaagaliza. Naye nga toyinza kwebuuza nti ate bannayuganda abali mu Amerika bo babadde batya okubeerayo, bannayuganda abali e Canada basobodde batya okubeerayo ne Bungereza oba bali mu Schengen. Omuntu tasobola kumanya nti defeat eri ku ye, yalina obwongo obunafu. Kati bo obwavu bwabwe, obusiru bwabwe n'obusajja bwe balina ku mitima ne babuteeka ku Sipapa Center azijjawa, ne babuteeka ku SK Mbuga Center azijjawa. Njagala bannayuganda mukimanye nze nasomye ebintu bino ku mukutu ogwa Kakensa, waliwo bloga bamuyita Kakensa. Trust me, nalabye nga Kakensa awandiisizza Nugu Njereere. Kakensa muwagizi wa Bobi Wine. Naye njagala mbuuze Kakensa nti lwaki towandiikanga bigambo ebyo Sipapa bwe yali ng'akyali muwagizi owa Bobi Wine? Lwaki tewabuuzanga Sipapa wajajja ssente nga Sipapa ateeka ssente mu Bobi Wine? Era lwaki obibuuza kati nga Sipapa amaze okwawukana ku Bobi Wine? Eyo neebeera Nugu. Njagala bannayuganda muntegeere bulungi nti Eddie Zions ebyenjogera tebangula, era teri mugagga yenna ku bano benjogerako yali anguliddeyo wadde akacupa ka soda. Omusajja SK Mbuga n'okwogerako naye direct soogerangako naye, kabeere Sipapa tangulirangako wadde akacupa ka soda, wadde ye nali musisinkanyeeke wajaluna mu biru ne tunyumyamu. Naye njagala mbabuulire nze njogeranga munnayuganda nti SK Mbuga bwe yafuna ssente yazimba eddwaliro. Ssente ezo teyazikolamu bintu bye nga omuntu, wabula yakola ebintu ebiyamba community. SK Mbuga n'agula ambulances. Ambulances yagula si za kuvuga famire ye, wabula za kuyamba community mwali be bannayuganda bannaffe. Tomanya igwe ayogera amafuukule ku SK Mbuga oyinza okkeera ku makya ambulance ya SK Mbuga oba eddwaliro lyazimbe, trust me, ne liyamba omuntu wo oba ne likuyamba gwe kennyini n'otaasa obulamu. Ne lwakuba bannayuganda abasinga tulina oba tuli myopic, tulabira kumpi tetulengerera wala. Njagala bannayuganda mujjukire ebibuuzo bye mwebuuzanga ku Brian White. Bangi mwagambanga nti musajja mubbi, ne mugamba nti akwata nnyindo n'afera, abamu ne bagamba nti n'atunda golodi owa fake, abamu ekyo bye kyabalemera ne batandika okugamba nti ssente za President Museveni. Naye omusajja Brian White okuva lwe yavaayo n'ayingira public gundi okubeera ng'alabibwa abantu
Limelight aga Katonda muguteri muntu yali avuddeyo n'agamba nti Brian White yanzibako ssente zange nti era ssente Brian White zaalina zange. Njagala bannayuganda mujjukire babloggers bonna omuli ne Kakensa bayimiriddewo ku ssente za SK Mbuga, bayimiriddewo ku ssente za Brian White. Kati Kakensa bwe yasaba ssente si papa n'agaana okumuwa ssente kwe kumuwandiikako byamuwandiiseeko. Nze Brian White mumanyi nga Obi nasoma naye simusabanga kubadde nusu w'ataano naye kinkakatako okwogera amazima nti Brian White bwe yafuna ssente yazigabiranga bannayuganda abatalina mirimu. Kati gwe munnayuganda kikulumirawa ng'ate ssente Brian White ze yali agaba tezaali za nnyoko era nga tezaali za taatawo. SK Mbuga ssente zaagaba tezaali za era si za nnyoko nti oba yabba ssente z'ekika kyammwe. Si papa ssente zaakozesa okugabira abantu ne baziryako si za nnyoko oba si za kitaawo si zizo era si za kika kyammwe. Naye omuntu bw'osaba omuntu ssente n'agaana lwaki olufuula olutalo? Ng'ate mu butuufu okimanyi naawe nti emyaka gyonna muyimiriddewo mu kusaba, muyimiriddewo ku bantu bano mbaddiramu. Teriyo buloga ali kwegamba ategeerekeka atalyangako ku ssente z'abagagga bano bannayuganda okuddako Eddie Mezaaya ndowooza nze ne Rita Kaggwa naye babloggers abasinga bonna ssente baziridde. Naye ekinkwasa obusungu okumala okulya ssente z'abasajja bano ate ne mubeefuulira ng'ate mwazirya. Kaakati njagala bannayuganda mwe abawuliriza mwesalirewo mulabe nkuddiramu. Eddie Mezaaya SK Mbuga baba yali angulidde kacupa ka soda njagala Katonda nzita olwaleero. Oba nti omusajja si papa babeera nga yali akutta olwataano n'aluwa Eddie Mezaaya Katonda nzita. Oba Brian White tewali. Omusajja Medi Ssentongo nasoma naye is my hobby. Medi Ssentongo bwe yafuna ssente ze omuntu eyamusibisa ne Bad Black yali mukwano gwabwe nfanfe. Medi Ssentongo yakwata omusajja n'amutwala n'amugulira emmotoka empyattuku mu Bondi. Omusajja oyo yennyini Medi gwe yagulira emmotoka ye yayimirirangawo ye yagendanga ne mu kkooti amulumirize nti Medi Ssentongo mubbi. Naye nga Medi bwe yafuna ssente yazigabana naye namugamba muganda wange ddya kasente kano nakafunye twembuuliza bannayuganda nti abantu abamu babeera baagala omusajja bw'afuna ssente ze nga Medi bwe yazifuna nga Brian White bwe yazifuna mugabanire wakati waliko mu ddiiru ye ng'agiruka era tekimukakatako okubeerako kaakuwa. Medi Ssentongo yakwata emmotoka n'agiwa oba n'agulira omuvubuka oyo emmotoka. Trust me ng'omuntu n'agamba nedda mukwano gwange ndudde naye aliyala kamugulire emmotoka ate ye n'akozesa omukisa ogwo agenda alumirize mu kkooti eby'obugagga bya Medi Ssentongo byonna babimuggyeko era buli kyabugagga kye baasuuza Medi Ssentongo kwegamba akaaba era talyerabira mukwano gw'oyo era ye SK Mbuga nti SK Mbuga yakwata capital agulidde abantu amamotoka akoledde abantu amabizinensi awadde abantu emirimu abantu abamu abajja mu Uganda ne batambula abamu bali mu nsi ez'enjawulo ku ssente za SK Mbuga naye ate ne bayimirira eyo oba ne bayimirira ku capital SK gwe yabawa ne batandika omusajja okumwogerera nga bwali omubbi nga bwali omufere. Bannayuganda tufunemu akatima akalumirirwa bannaffe n'amaanyi gaabwe nti gwe bw'obeera ng'oli mwavu ng'omanyi tosobola kukwata ssente kuziwa muntu kkiriza azirina nti yazinoonya mu magezi ge kubanga teriyo wawe bayiwa ssente nti buli muntu agenda n'alondawo. Bw'obeera nga gwe olowooza okunoonya ssente kwangu nawe genda ozinoonya ozigabe nga SK Mbuga obanga si papa obanga Brian White obanga Medi Ssentongo ne Bad Black. Mbaddiramu abantu bangi bagambanga nti Chameleone ba Bobi Wine ne bagamba Bebe Cool Eddie Kenzo Abdul Mulasi nti bakka mu nnyanja naye nga trust me bali byali bitone byabwe talents zezaabayimusa. Naye bannayuganda olw'okuba tuli myopic amazima gali nti mu kifo ky'okubuulira abantu nti bannange bw'okola ennyo bw'oyiiya ennyo bw'obeera n'amagezi bw'otetenkanya ennyo otuuka ekiseera n'oyitawo. Nakati wenkoledde vidiyo eno waliwo abantu abatenda
Catherine Kusaasira ne Jennifer Furufiga obulogo ne Buchaman nti batuuka batya ewa President Museveni nga Jennifer Furufiga teyasoma, Buchaman teyasoma, Catherine Kusaasira teyasoma, ekigenze ewala. Era bafuna batya ebifo ebyo nga waliwo abantu balooya, ba doctors, ba professionals abasomedde ddala ebitabo, abasomesa abakugu abalemererwa oba abalemereddwa okutuukirira omukulembeze w'eggwanga. Nze nno Eddie Mizaya nendowooza nti ogwo gubeera mukisa. Bannayuganda be mulitegeera nti empeke y'omukisa emu esinga ttani ey'amaanyi era esinga ttani ey'amagezi. Trust me, mulitegeera nti omukazi nga maama Fiina asobola okubeera naggagga naye nga mmwe abasomi abalina zi PhD ate y'abakozesa. Omwezi ne gugwako n'akusasula emitwalo 8 ataasoma atalina bbaluwa wadde ya P7. Era bwe muli kitegeera nti Eddie Kenzo atalina bbaluwa ya P7 ye yaleeta BET mu Afrika tejjangamu. Trust me nti ogwo gubeera mukisa. Mulekerawo okwogerera bannammwe nga naawe aliye bwe bakwogerera nti oli malaaya era bwe nga bwe kikuluma bwe kiruma SK Mbuga nga bamugambye nti mubbi era nga bamugambye nti mufere, era bwe kiruma Sipapa nga bamugambye nti mubbi nga bamugambye nti mufere, bwe kiruma buli muntu yenna gwe boogeddeko ebya Swakaba. Nze sijja kuwolereza nnyo bagagga bano bannayuganda bye balowoolezaako, naye nze kintu kye mmanyi nti okuyita omuntu nti mubbi era nange mba nkuwagira ng'oyisa omuntu nti mubbi singa kooti ebeera esazeewo neerangirira oba neeramula nti Sipapa mubbi. Trust me, nange nja kuvaayo neegatte ku bannayuganda abagamba nti Sipapa mubbi. Naye bw'abeera nga tebamusimbangako mu kooti, teri muntu yali avuddeyo n'agamba nti Sipapa yabba ssente zange era muloopye mu kooti. Trust me, nze toyinza kummatiza nti oyo abeera mubbi kubanga bandibadde baamukwata ne bamuteeka ku poliisi, kale ku poliisi n'agulirira n'avaayo. N'omusajja babeera nga tebamuteekangako mu kkomera lyonna nti mubbi, nti kkondo. Trust me, nze mbeera mmanyi nti yakozeseza ssente ze mukisa. Teri muntu afuna ssente ne batamuyita mubbi. Ekyo njagala mbabuulire. Era nga naawe bwe kiri nti abantu abamu muli e Bulaaya, abantu nga balowooza nti mwabba, abantu abamu nga balowooza nti mwaloga, mwakozesa ddagala, naye ne beerabira nti omukisa bw'ogugattamu amagezi oteekwa okufuna ky'oyagala. Abantu abamu balina ebisiraani. I tell you, waliwo n'abantu abamu abasiba bagenda ku basawo ab'ekinnansi nti ayi jjajja njagala nzaala abalongo, nti ayi jjajja njagala nfune visa, ayi jjajja njagala abaana bange babeere bagezi. Naye no weerabira omwana wo gw'ogendedde w'omuganga afuuka omugezi. Trust me, wamuzaala mu mukazi, omukazi yasembanga mu bibiina, nga naawe taata w'omwana naawe kennyini wasembanga, munaazaala mutya omugezi? Ebintu byonna ebiri ku nsi kuno babipulaaningira. Tosobola keera ku makya n'ogamba oyagala obeere mugezi nga Eddie Mizaya ng'emyaka gye egy'okuvubuka wagyonoona, n'oddamu kunywa sigala, n'oddamu kwebaka ku bakazi nga toyambadde kondomu, n'oddamu kubeera nti okozesa ebiragalalagala. Onoogenda okutuuka mu myaka gy'aba Eddie Mizaya nga wamumoggoka dda, ng'ogenda kufa, abamu bafudde, abamu bali mu makomera. Buli kintu kyonna kiriko entandikwa. Bw'oba oyagala okuzaala abaana abagezi, olina okukuwa n'omukazi omugezi oba okukuwa n'omusajja omugezi. Bw'obeera ng'oyagala okubeera mu bulamu obweyagaza, omwana mutwala asome oba naawe kennyini genda ku ssomero osome. Naye toyinza kuvaayo n'ogamba mbu tewasoma n'ate n'ogenda mu ofiisi nti osaba mulimu gwa kubeera looya. Are you stupid? Tosobola kubeera nti no tewasoma n'ovaayo n'ogamba oyagala kubeera manager wa kampuni. Are you stupid? Era bajja kunoonyaayo eyasoma. Ba SK Mbuga baakozesa ebiseera byabwe, baakozesa emyaka gyabwe egy'ekivubuka ne banoonya ssente ne bazifuna. Trust me, baleke beeyagale. Omukisa gwabwe. Waliwo enjogera egamba nti today it's me, tomorrow someone else. Nti leero yenze, enkya ajja kubeera mulala. President Museveni atufugidde emyaka egisukka 30, si asinga obuyigirize. Mu Uganda tulinamu abasajja abaasoma ebitabo okubula okubimalayo, naye ng'ate tebasobola na kumuwa bwa LC ku kyalo.
ogwo gwe bayita omukisa. Buchaman takozesangako ddagala okubeera nti president amanya nti waliwo omusajja gwe bayita Buchaman. Era Catherine Kusaasira takozesangako ddagala oba Jennifer Furufiga. Ekyo gibeera mikisa egibeera ku muntu. Osobola okubonaabona leero Mukama Katonda n'agamba naye akasajja kano kabonyeebonye nnyo kankajjukire. However much buli kintu kyonna kigendamu kye bayita time. Oba kitegeera olina okweseetinga mu biseera ebituufu mu kifo ekituufu lw'ojja okubeera omuntu ow'omugaso. Naye gwe ebiseera bye ebisinga obimala mu kunywa mwenge, mu kunywa njaga, mu kufuweeta sigala, gw'oyagala okubikkula buli mukazi n'owebaka ku buli kika kya musajja ate tebambadde kondomu. Mu butuufu onoofuuka otya omuntu ow'obuvunaanyizibwa. Nze mbasekerera nga ndaba bavuma Zali, musimanyi Zali malaaya, Zali buli muntu alina ssente gy'addukira. Gw'oyagala Zali agende ow'omuntu akuba bulooka, oyagala ayagale omuntu oli ayita takisi nga ggwe, oba oyagala ayagale wa bodaboda nga ggwe gwewafumbirwa. Kale bannayuganda mbeegayiridde tuyige okuwa bannaffe ebitiibwa. Njagala tumanye omuntu afunye ssente n'azireeta Uganda, omuntu oyo aba asaana okubeera praised okusinga immwe abafunye ssente ne mugula ebizimbe outside Uganda. Kati ebizimbe bibeera bigenda kuyamba ki Uganda? Omusajja Sikembuga bw'aba azimbye eddwaliro erigenda okujjanjaba community abantu bannayuganda banno, bw'abeera ng'omulenzi Sipapa afunye ssente ze ayambye abatalina mirimu n'abawa capital, kikuluma lwaki? Bw'abeera nga Brian White afunye ssente ze n'agabirako bannayuganda bafuneko bali ekkasente oba babeereko bye bakola, lwaki omwogerera mumuwe eddembe lye ssente zize? Naye ng'ate mbagambye teri mugagga ku bonna yali ampaddeko wadde ennusu 10 okungulirayo akacupa ka soda kabeere Brian White gwe nasoma naye oba Medi Sentongo. Trust me, naye ndiwo okuderivalinga ekyo kyennyini kye nnina okubuulira bannayuganda kuba abamu tebamanyi. Yenze Eddie Mezaya nti teri muntu agaggawala nga musiru, teri muntu akola linnya nga musiru. Kamiliyoni takka mu nnyanja, mugezi ayina mukisa. Eddie Kenzo takka mu simanyi si Illuminati, mugezi ayina mukisa. Naawe gw'oyita nti malaaya, naawe genda ofuuke malaaya bw'obeera ng'olowooza nti mwe yajja ssente. Bannayuganda mukomye akasajja ku mitima, ate saagala mulowooze buli muntu okukola ekirungi amala kugulirirwa. Mbaddiramu nze ku bagagga bano tekuliko n'omu yali ampadde nusu wa 5. Bw'oba nga waliwo yali angulidde wadde akacupa ka soda njagala nswaze. Nina kulambika bannayuganda ekituufu kubanga ndi Mezaya. Mumuwulidde Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande, Bawa Rita, Tata Jade, Tata Vilema, Mugataliko Sino.